Sulaiman Kidandala yakwatibwa lwa bufere era nga bamukwatira eyo mawanga g'abazungu e Japan. Ono okumukwata yalina ensonga abaana be yali akukusizza ng'abatwala eyo nga balina bye bali mu kufera mu linnya lya gavumenti ya Uganda ng'ayita mu kitongole ky'akolera ekya KCCA. Kati nno lwaki story eno tugiriko, baataddemu Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mbu yabadde agenze kufera, Kyagulanyi yamutumye okufera eyo gye baamukwatidde. Era nga story eyo mwagirabyeko olupapula lwa Bukedde lwe lwagikubye nga bagamba mbu Kidandala yabamukutte ng'afera era ne bamuteekako n'ekifaananyi kya Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga bayimiridde bonna nga kitegeeza nti nno Kyagulanyi yatumye Kidandala agenda afere okwonoona image ya Kyagulanyi ku International Globe. Kati njaba twogere tufunye obujulizi obw'enjawulo okuva eyo gye bakwatira Sulaiman Kidandala n'engeri gye bamukwatamu na biki ebyaliwo nga bagenda oku nga bamukwata era emisango gyaliko ginaggwa ddi era giggwa ddi era baani abamusindika na baani be yali nabo be bamukwata nabo. Kati gwe tulakalira tutandike ebigambo bino mpola mpola nnyo bwe tuti nga tuline munnaffe aptop okuva eyo abitugambe bulungi. Sulaiman Kidandala bamukwata. Ne remember waliwo kagundi kensoso teekayo kano video live zineno zikola bw'ogikola ku Facebook ne ku TikTok. Aba Facebook tebalina green screen but good enough nabateredeyo post ne balaba post bbiri basoka ne bakuba story mu machi inti Sulaiman Kidandala bamukwatira Canada. Nti bamukwatira Canada. Kalinki oba nakateeka iyo nti amukafune musome story yo bulungi. Olwalero bavuddeyo ne bakuba mbukedde. Ngabalaga nti Sulaiman Kidandala bamukwatira wa South Korea. Chokango omusajja Sulaiman Kidandala bamukwata February. Bamukwatira wano February. Story ebaddeyo nga weri. Nga tuwasirika. Ensobi gye bakoze leero kuba mu Bukedde. Nga bamukubye ekifaananyi. Nga ali n'omukulembeze we NUP. Principal. His Excellency. Omwagala w'abangi. Kikye bagezaako okuvuga. Baagala okuvundika omupiira gwabwe. Baagala okukiddukamu. Naye awo mwagala okukwata wafu. Wafu. Remember Kidandala gye bamukwatira little did you know ndowooza nti aputopu gyendi ku side eno nze Ssekamwa. I have right for information. Bwe kiba kyetaagisa ku diginga deep to bring out everything I can do that. Eno live njikoze kuwoninga kubalabula temukigeze eno direction gye mwagala okukwata temundetera okusimaasima ebintu bino kuba I know everything. I know everything. Akaposti akasoka kentadde ku Facebook mukarabye nga karaga baakuba amawulire ne bagenda ne boogera ne minister wa Kampala ajatimisa Kabanda n'abakakasa nti bakola bukubirire okulaba nti Honorable Sulaiman Kidandala bamuta nti bamukwatira Canada nti bamukwatira wa Canada. Era abamawulire ne bagenda ne basinkana minister wa Kampala omukyala. Minister. Owa KCCA, I don't know, bimbuzabuza. Naye oyo omukyala Misa Kabanda. Ne bagenda ne bamusisinkana n'abanyonyi nti tukola bukubirire. Omuyambi wange okumuta ng'ategeeza kiti bamukwatira Canada. Kankabatereyo ka green screen abali ku TikTok. Mukarabe abo ku Facebook bokka be babadde bakalabye ka post akalala bakakuba mu machi nengo omusajja oyo bamukwatira wano kakano mukaraba inside KCCA Minister Kabanda Zibato to save assistant who was detained in Canada on human trafficking fraud allegations ako bakakuba machi ng'ennaku z'omwezi abiri omwaka guno gwennyini Nibaka kuba kankaba jireo. Babu za hui zichidandara.
atamanyiti dandala, you are out of touch with everything. Soka yakati mkua anzuna cha kukoleda. Ochitegede. Na yengo musajja, ngabu manyaba sajja umu government bakola dilu zawe. Baba nengendo, bainoru gendo luo kuleta, ngenda kuleta kubi muna bimu. Bwe muna damu kutiengkula ne muku, bebi damu bifananyi, bebi fananyi, nga muku bia maulile, nga muku bia simanyi, ne principle. Temuja kwa gara chenja kuleta, njabale tela mu video zivunama wanga. Nze mbabulira. Bafu na diru ya kujawa na kusomesa bantu byuntu bya KCCA. Bwe bafuna diru ngabo manyiti badeligeti ngabachi abakulu be bajjo kusomesa waneno enkozesa yebichi bajjo waneno abana ba training ebintu kati ngabo manyi e Uganda nti diru zifuka diru bafuna abana be bakwata ne babajja ko sente basobola okubaleeta diru ya government chechi barobe dolwalero kube ekifaananyi ngate kidandala mu kubaline Bobi Wine. Mwagala kukufuga nga mchikokota mchizeno. Which I will not accept. Chidandala nga jana vana vukorokoro. Vana vaba jawa. Baina abantu wakura gana na vo. Abo sija bogila ni wankubadeva manye to save them. Bakunganya vana valina mwaka sente. Boba liye sente. Baba leta wafunye musenda vana angaba lalida. Angaba umanye vyo kweye ya. Na vobe njini. Bafuna mu sente kuba bakolekitinga kubana bano sente. Baba kolekitinga kabana sente bali bayitirivu. Abana makumi aga. Abamu miliyoni asatu, abiri mu satu, kubaleta wano. Kubaleta wano bambi balalire baje bayiyobulamu, which is okay. And I'm not against that. That's why story eno. Abana bajizika. Abana uruwaba leta wano. Hey, ngabu omanyi. Bati kila mundo oze mpurungu se. Ngeje pama pama wano. Boyatuka, ngabu omanyi wotuka kui migration yu na wana wakubuza. Oze cheche kurese odayo di. Kati ngabu omanyi vichimbu yege. Bibera kuno, omanyi kuno kulika abantu abasomese bya traveling. Kati wabiranga baso mesebi ya traveling. Omuntu wabira unga msomesebi ya traveling ali Canada. Nengoli ayagala kugenda katugeze Japani. Katina msomesebi ya Canada. Ato mjega na ayagala. Naruoza tibio msomeseze Canada biebikola ne uwa. Ne Japani. Kati weba tiyo. Ngabo manyaba antu baba gama. Tiyabu utuka kuchisawe nga wewayo. Sima nyinsi utuka kuchisawe ne wewayo. Ne entero biulira. Ne chigwa. Mubachimbuye gebe baleta. Mureka mwari mugwe bali baga gobo. Tuka wali echirara chotoku la chirara. Wewe yosigari. Omuje goru wa mtosa kuchisawe. Azeneba nne makumi abiri. Buli omaze kuyi ya bula mugu atuka wanararire. Kwa liko na wankumi deda. Nga aptopunze manyiyo gwe. Mani yogwe za sirina gwe mani mulala korea. Njagala gwe tuka unyambe koze tichina wazimu. Gubu tuka na umanyanti uyingi de. Hebi yale mabiyo na yuwa vigena kugwa. I will help you out. Harana angabatu uka kuchisa. February, that is February. Omu ya yenga apama murugendo luwa. Uruwa mbuza muna yoze waneno korashi. Aga, me I'm not going back. Njaga nzeze wano kusaba asaira mu. Ngabamu voba vivi. Vivi, hey, ngabamu za wabari. Katikuwa ngiyo ndaba gendo kujira delegation ya zeri. Kaba antu bayiko, bayiti nifuma kumi ya habili. Bajide kuprogramu yachi ya City Council, KCCA. Bama zo baka mula mwaka sente site, ngababa reta. Ngababa yuwa, ngababa yingira. Wema roku yingira. Bama zo bajamu sente, ngababa yingira. Bama roku yingira. Dirwe yika. Omu aji pama mbunu usajja bukambwe. Buku wama simu. Buku lachi. Buzi waneteka lizito woku singe jinja. So. Chovula bambagambi mwebasebo. Aba kubye buke dewarero. Bwembanga mwamu kubye. Munu nyebo mwe yambule chintu cha mwe. Mubifana nyibyo nabyo mwano nyezo kuwa chidandara. Inebifana nyibinji. Ruachi mwano nyezayo chifana nyibinji.
Mbaline Bobi Wine, nishitegezo mpira wa mwagwachi dandaro lukuba, bamu kwa atira wano, mwagala guunzi kila mwani. Eno raivu sonji koze, kukwala chikuwa uoninga, obuta bigenda wala kuwanga neje mwari muja, I can go there. I can go there tewali wabasobora kungana waneno genda. I can go there kuba, ebintu yonevi yali vivaleta ambi manyi, newo mwari muja, okora training manyiwo, I can go there, ninoru janjanze, ninoru gezi gezi, nadara! Nga mwagala okumalisinga Bobi Wine au sija kukiriza munsate mwendi no I cannot accept that munange nga bayingiza abana bwe bayingiza abana omunga apama mu lugendo nga bamubuza how long are you going to be here nti zisiri na agenda ganze ze kusaba asylum nga what ze kusaba nga dawali bagenda okukebera kati nga delegation erikaba ntu makumi aga Bunanga baba sinanga baba zawalinga waise waba. Waita waba satu. Bonga beso gamunda. Abo tu eliyabo tujja kubireka. Eliyabo tujja kubireka. Ebintu bino ebimu sijja byogera kubanga. Mulimu abajjoddu satu kila bati eno live ya kulabula. Minister wa Kampala. Mwe organizing. Muduke mu kintu kyammwe. Musevinge kidandala. Ngatichete mchita demo eni yopi. Kuwanga program jemwari tila kabana ya government. After all the time wabana bama roba sena. Baba sena, baba za wabari. Tunu nyenge jetu savinga mwa abana. Abana bama unga bumanyo mtunga vude Uganda. Zoku chuso obulamu. Bama gambe kore yorutu uko kore la wanti. Yes! Orutu uko tandikila woku no ganti. Ngabatunda buwa wabu Nga batu ndevi ya wabiyo na. Elaba bana bainama banja. Nga bana bai ingira wana. Weba ingira nga wase nabaku watebali ya masimu nga gata andiku kufuga. Habari baine namba ya nga wangu vila nti. Kawe demu. Kawe demu. Mbaga wakati muye purani bi. Nga bambi baiye purani bi. Ngo kwa galachi. Survival. Survival. Purani bi ya bajimanyi bajimanyi. Ya kusababu budamu. Nga babu saba. Babu teka mubu wandike. Kati obubuda mubu talina bujulizi. Nga baku sene dewali. Bwe chikore Canada. Wanusibwe chikora. Bwe chikore Canada. Immigration ye Canada. Siye ye Korea. Siye ye Korea. No ndaramu. Ndaramu. Obani ya womu jega magezi. Ntituka kuchisawe weweyo. Boye wa yunga yonone la vane bonna. Haba mubasi matuka. Haba satu wabali wa yingide. Bivaru si matuka. Unfortunately, la waluwe ya rusatu ukilamu. Kati, nga babera watanika kwa gara kuiri wa mpapura. Nga tubereno, mbanonye za roya. Roya nga babeyi vitia. Nga chetunonya chi. Nti, tufune roya yingire mumusangu kwa wabwa yingire munda. Ngogo musangu kuyi zoku tojerange miaka angeji. Ne baba tebaguwangu dena yomanya ebye banga le baba mazengo musangu kutojera basobola kubanga bano zeno ze kasente kumbe system ya chukira dabaga bwe baba bawoza bawoza bali ku kisawe bagenda okusanga ngaluwo ne banabo lyaga nti nze ku kisawe wano mazeo mwaka koze mwaka mwaka gwe maze ku kisawe wano bali ku musango gwange ogwo musango oba wakati wokuyita nga bumanye ebintu byaffe byakuyiya toba na bujulizi kizibu okuwangula kesi kati kasitaloya yatugamba nti tujja kuwoza naye tuwoza bali wali tebayingira munda nenga kati wano tewakyalika kodyo twogerezeganya n'ababayambako okubakonekitinga ku bano ba minister bakidandala agamba nti abaana eno chiganye okujjako bagenda kumalabu mazibu de wano naye tebagenda kuwangula kese eyo omukole ya mulala nnyo tebagenda kuwangula wabula ekiriwo kati badde mubayiyize pulani ndala kubaka sente ka bananonya bunonya ka sente ka tiketi naye eno cho chiganye bagenda kuwa detaining irawo mwaka mulamba obudde bubayiteko naye tebali yingira muneno kunonya sente echa magezi kudaka akire nafu ngakiza abana bonna kumi na musanvu sente zaabwe ne baseka munseke ne badde Uganda abamu bayina amabanja abalala beeku kumi
Katiba naba jegaba kuwe gulire. Mbu chidandala ba mkwatira Canada. Nge gulire ndiraba. Nga ansirika. Abana angabada Uganda bata niko okunonya. Abama walibata. Ntitu yambe batudize kusente za fee. Batudize kusente. Tumanyenti tuwafirwa za tiketi. Ne batudize kusente za fee. Ngamba ko mkwano gwa nguwano gwe nakubira. Ngangambe ebintu ebyo bikole. Nga nyinyonyolamu. Nga ndaba bige abantu bangi bajja bisa atuukiramu. Ngamba why? I choose friendship over likes. Mkwano gwange bwaba ngambye nti ate ye munnange gwe nkolagana naye kambye esonyiwe. Nga nesonyiwa bintu. Nga ye abasajja baba nabagamba kidandala bamukwatira Canada. Since February. Omusajja ali wano Korea bamwe February tebereza. Omusajja ali wano mukomera. Nga musajja kati abaana bali eri bagamba sente zaabwe. Ati nga musenereze bawaayo waliwo ne be bati kule tafali abaasooka. Bali bagamba nti eno gurupu we tuba tugituusizza nammwe tubanona abaleka bataddeyo sente. Bonanga baba nyoloosa. Bonanga baba nyoloosa akasente konna nga bali baddayo. Gwomanyi okubanga wazze wavudde eka. Osibudde abantu bongeze kukyeyo mutunze tunze obuntu mwewoze woze nojja bukolokolo bali banetikete enkoko buwoowo biki byonna byaddayo nga nange sobola bakola ki bakusesinga oddayo engoye lwe baabagamba nti mutugenda badipotinga wenyini lwe bazzaayo n'ensawo zaabwe ne balyoka babeerawo mu bugoye obwo kye babakolera kiri kimu kubawa byakulya ne ngaakati engoye ezo olaba owunya n'ogagira mu ngoye ng'otambudde olunna olugendo. N'ogagira mu ngoye n'owunyanga omutima gw'ettaka. What if kuba baamalawo oba zaali wiiki bbiri twagenda olaba ekintu tekitambula muddeyo ne baddayo. Abaana tebabayambye baddiza ku ssente zaabwe. Essaawa eno baagala okwetikkula ekintu kyabwe bakubye mu mawulire. Kidandala bamukubye ne Bobi Wine mu mawulire. Baagala okudduka mu kintu kuba bakimanyi. Eteka lyano lizito okusinga ejjinja. Gwomanyi omuntu okukwata ali kugwa human trafficking. Beya trafficking beyajja nabo baddayo naye ye ali wanakyawere nemba da musango. Ekyamuwere nembya n'omusango ki ayina bye yasooka okujja nabo bamugasebo nabo jja bayiga. Gwomanyi okunoonya omuntu e Korea. Okumugamba nti munoonya omuzzeeyo buli gwewajja naye kubanga ayina be yasooka okujja nabo. Ni baba leta ni bayingira. Olese gurupu oyo kubiri. Diru neyika. Okukuta. Nibe wasoko kuyingiza tu agale obazeyo. Nengo ogenda kubajja baba leta mu print baba leta mu bungi. Kakati eno live ya kulabula ne ku program gye mwaletera ka abaana, gye mwali mwaleto ba traininga. Nja twalayo kamera. Nze ndikodingo mukoreya. Buli kimu nkikira refying nti mwe mwali mu fraud. Temugezaako n'omulundi n'ogumu. Ne muwunzikira omuzannyo gwammwe kubanga programu yali ya government. Yali ya government abaana kwe babayolera. Sulaimani Kidandala lwaliro ali mu komera wa ni South Korea. Kati wawali South Korea, fine means of saving the man. Temunoonya bya kukasuka bantu eno ne public mugirage nti munnange. Kidandala wuno ne mumukuba mawulire ng'ali ne Bobi Wine mwagala okulaga nti beko nti yali atrafficking abantu mutandika kisiiga nti abe NUP be basitrafficking abantu. Kati waliwo abuuza nti Kidandala works for NRM ate kakati bwabanga yamyuka minister wa Kampala oba olowooza akola era akolera gavumenti. So, lwakuba nti abantu abamu buli anaasiniikinga ng'akafaananyi ne Bobi Wine bw'anazzanga omusango nga kemuleeta temukigeza njabba kuba episoodi ku episoodi. Njabba kuba episoodi ku episoodi. Abaana bali Uganda baabazzaayo babanja ssente zaabwe baliyo baatunda ebyabwe abamu beekukumye. Waliwo ne ze mwasooka okukwata nga mbasuubiza okubaleeta byagaana. Mubajuliza mulinde Kidandala. Kidandala ku human traffic bagambye kati wana amateeka ge Uganda gaba gakolawo nga Kidandala amaze okukwatibwa wano.
tubireka buleso lwokuba nti mulimu abaffe betumanyi abadde beyiizamu ati titwagala kwonoona nnyo kubanga waliwo abana Uganda bebakola ki bemwafundiza obulamu oba oli awo babadde beyiiza mu ebyo biprogulamu bya gavumenti ne bayitamu ne bagenda ne bakyusa obulamu. That's why nagamba nti sitole kanjiveeko kuva February sitole njisirikidde nandibadde najefunira mudda layikise zange naye ne njireka ne ngamba nedda I will not choose likes and views over friendship. Naye kakati ngeza okulaba ate kye mwagala okwonoona kisinga kye nazibira kye mwagala okwonoona kinene kye mwagala okwonoona kinene gwoba okwata kidandala n'omukuba mawulire ne Bobi Wine oba oyagala kwonoona kati byonna ebyokusirika simanyi ebyo tubireke mu bisolovinge muba mukyonoonye bwe muba kati kye mwagala okkuba nga kinene awo buli kimu pulogulaamu ya gavumenti njimanyi we mwali mujja njimanyi nsobola okgendawo bulungi nnyo tebajja kugaana kubanga olwedde mwaleeta abantu iligale ne mubaleeta abalala ne bakola ki ne baba droppinga ne babazaayo abaana bali Uganda babanja sente zaabwe waliwo abasooka okukwatibwa sente zaabwe muli ba mululuuki gavumenti ebasasula ssente pulogulaamu ekintu kiyiise kumwaleetera abaana temubaddiza ssente zaabwe bakaabidde mu inbox yange aptop tuyambe ne bagamba nzije mu bintu bino sitole eno sijja gikuba mundeke ne bakaabi nti bati atiristi tubeere nti twafiirwa za flight ne gw'omanyi omuntu okuwaayo miliyoni 23 asatu nga za kumuleeta wano n'akoma ku kisaawe ne bamudipootinga naddayo olaba kadama ateekamu 2 ga mediko ne bamala bamuzaayo mbu yagudde medika ayinza okulwalira omwezi mulamba nga tava ku ndiri bamubuuza woowe nalinyenye nakoma ku kisaawe bagenda okunkebera nga ndi mukabootongo alwalira ebbanga nga jesi yateekamu 20 aga ga mediko naye kakati omuntu nga yakwata miliyoni 23 miliyoni 3 miliyoni ameka n'atuuka wano seneze naseka museke kyokka baminisita bo bali eri batudde omanya ddiru ya bizinensi yayiika abaana babizisere muzibaddize naye kati mwagala n'omupiira kugwetikkulira ddala nga pulogulaamu yammwe ya KCCA mukyala minsa kabanda simanyi bikoze bitya please mwe organizing temudda mune mukuba amawulire nga mutaddemu kidandala nga simanyi ayambadde akakofiira KNUP mulage society ndye NUP yali trafficking abantu nedda bambi pulogulaamu yammwe eyo nanze nkugambye eno live yakubawooninga yakubalabula kubaga temutakula bintu we munaabitakula nja kubibatakulira mujja kakasa akaliro wano wendi ne mukooti nsobologera ekidandala gyali neri yonna eri gye mwaleeta abaana ku training center gye bali bamuleete mu batraining ebyo ebyuma bya gundi okozesa ebyo ebyuma bya KCCA nayo manyiyo buli kimu kyonna pulogulaamu nali njimanyi ne visa nzirina visa kopi za visa ezimu nzimanyi bano bannamawulire abakuba bye batategeera visa ezimu zirina basobola okgenda ku embasi nenzibasindikira ne bagenda ku embasi ne bayinkwayalinga nti ani yaapulayingira abantu bano visa bagenda okukebera nga gavumenti yaba apulayingira sebo mwe mutaddemu NUP visa nzirina nga 7 ninako 7 zindi wano ziti naye kakati ogenda okulaba onootinkula ebintu bino abaana olwedde baba dipootinga bali Kampala aba basajja bazibu bayinza obakola ekikyamu abaana b'abandi noga sitole kanjireke visa nzirina bannamawulire ozibawa bagende bakole research babuuze who helped these people to obtain these visas nga it is Ugandan government through KCCA mwemukubye mumawulire mukidandala ng'aline Bobi Wine mwemukirage nti abe NUP beba trafficking abantu please save the man omusajja ali wano mukomera buno obusajja buno busiba waneteeka lizitowa okusinga ejjinja bulaza ne banyini lyo bennyini balitya namala kukola kino n'omugaba polisi wano tewaliwo ebyo simanyi mbu ono omunansi mbu simanyi etteeka limusukkulumiza n'amala njiikiriza buyiikiriza nze bw'ati muloperawo nampa nenfuna akasente
Bumanye emirundi gyeneeteza aba obusikuuta bantomere. Obwavu bwenoka naye omuyaya akutomera n'otayunga. Ng'omanyi waku akusibirako bwati. N'obwerina weebamba oti enkya ne bakugyamu. Kubanga etteeka wano lizitowa okusinze kati Kidandala is in for it. You need to save the man. Temumweti kulabweti kuzina mumukubeko ebisitole mu human trafficking nga mwali yadde akasente. Mwali yadde akasente, akasente k'abaana, baasasula, waliwo na kati abakyabanja be mwali mugambye nti ku lugendo oluddako kwebali. So, minister wa Kampala, tereza ebintu bino, bino bye bakubakuba mawulire eby'ekisiru byammwe. Nze nja baabya. Ezitombulire ebyo sirina ddi nja kubaabya ekikwatagana ku Bobi Wine nkuyuzayuza nenkuleka bulere ninga mpologoma nja kubayuzayuza wano South Korea mukolerewo ebyobusiru temugenda kukola bya kidinginya byammwe ozanyana kana akasajja gwe. You, do you know me? So please ebyo munoonye ebifaananyi bya Kidandala mubikubemu yeye kama mawulire single handedly. Neyo yomu kubanga, ne munonya ekifaananyi nyingari, alina omukulembeze waffe. Mwagala okuvuga ekintu kyammwe nga mukikokota mukitwala eyo, ekyo tekigenda kusoboka. Emirimu nja kugiwummuza nsooke mmala okusaggula. Noonya omusajja oyo, gye mwali muzeeyo yali agenda okukola training, ayogere ku kamera mugeye munnaye nze ndi munnamawulire. Ndi ku keesi y'omusajja, abantu gavumenti ya Uganda be yali delegate nze wano. Okujja okusoma ne batasobola kujja mu mulabe visa nzirina abalagala okukola research obusobolozi basiniga ne bagenda ku Korean embassy eri waggulu wali eri nakasero n'ogenda n'oyinkwayalinga olwakuba bannamawulire be Uganda tebakola research ani yayambako mumugamba mu Kidandala trafficking abantu ani yayambako who helped those people to obtain those visas. It is Ugandan government. Through KCCA. Kati, nupu ya kora mu KCCA. Nupu ya kora mu KCCA. Temuchigeza. Eri kubo temulikuata. Eri kubo temulikuata muno nyenge lije muduka mchintu cha mwe. Musajatu mwamu kubia tanka. Mumuli ya yusebu mwali ya dasente. Abana Kidandala mwamu kubia tanka. Abana benyini bali Uganda. Abana kumi, kati kumi na munana. Bali ya yusente za baseka monseke. Baseka monseke. Gomanyo kufaye kango si ude family yu. Nyeze Korea kunonya sente. Mwiki sibili ngenda kuba nsi. Nsindika. Nontuka kuchisawi. Nibaku zayo. Abantu be mwakozesa okunganya abaana bano mwabaleka obulesi. Abaana be batunulide. Kuba bora abo balaba abo minister, baba ina diru zaabwe, nga bafunye ngendo zaabwe, bafuna abantu be bakozesa nti osobola okukunganya abaana. Ne baba kunganya ne baba matiza abaana ne bakwata sente zaabwe ne baziwayo. Baba balekera. Be batoba n'amabanja. Abaana babanja abo. Chokanga sene baziwa bo bali eri bagala kweti kula kesi. Boba maradoku liyaka senti. Kubanga ezo visa, ezo visa. Omuntu musanga nawe banga yaringa ya akadama. Visa ministry banga ya akadama musanga mufu. Awayo buwika tabu. Awayo buwika tabu. Mkubi ziti. Yino ya nzirina wanunzirina. Nzirine za babana kuzi. Visa musanfu nzirina kwa babana wajia amakumi abiri. Mwagala kukola ki. So, bwemba mwali akasente kamwe, find ways of saving Kidandala from prison. Sajja atwali wano, bwemuna dambyo kumubya nyoko si, omusaba bagenda kumusiba. Hajja kakasa. Bwemanyi omusaba gwa human trafficking, genda ku Google gusomeko. Kesi ya human trafficking, gwebakutene gumusinga wano bamukola ki. Baso kane bamugamba. Ntibo zina huwa kilizese. Kubanga baliba liwa mazendo kwa pula inge vipapula. Kubanga neno teba kufurumia luampaka. Teba kufurumia wanu luampaka. Tuna wezi zine nsenda la mbo mtu. Wabamu kuwa tangari iligo. Bamu senabu senyi. Wali muanda weya. Wali muvi sapatu. Paka kuchisawi. Wanomara kukilizo kufuruma. Teba kutuwala vya mpaka.
era omuntu olumukwata nga ali iligo nga bamutwala ku detention center nga bamuteekawo nga bamulabirira nga gasayining ekipapulo dde ewammwe nti ŋŋaanye nze sijja kuddayo ŋŋaanye nga bakuleka the next day please go home dde ewammwe kibeka South Korea nde nga bakugamba nedda mukwano sijja kuddayo sijja kuddayo obeerawo paka naye ng'oli munda ng'oli munda nga bakuliisa nga tebakutwala lwampaka era okubira abantu bo okubira bolya nti munkuŋŋanyize kuŋŋanyize ku bintu byange ŋŋende bakusibira ebintu kati gw'otumye n'akulonderamu by'asiimye n'abitwala n'akuleeterako byakuleetedde n'olyoka oddayo wano tebakutwala lwampaka ebyo byebatikka abantu era ne tiketi gw'ogyegulira gw'ogyegulira n'olyoka oddeeka n'olyoka oddeeka ng'osiimye tebakutwala byampaka so abali mu keesi ya Kidandala omusajja mumuyambe afulume ekkomera temugezaako nze sitole yammwe maze ebbanga nga nagyesonyiwa ogwetereza kuva February kuva February naye ne mukuba mu mawulire mumubbye n'omukulembeze waffe mukubye bisitole bwa trafficking abantu atrafficking abantu visa si government si KCCA ani yasayininga ani yasayininga obuuza bubuuza ani yasayininga okubeera nga embassy esobola okuwa abaana abo visa so temunti nkula nja bakuba video ku video nzire mundabe mu mawulire nga mukubye mu Kidandala nga alina omukulembeze oba nkiraba awantu wonna nga balina we bakisiiga NUP mujja kakasa nti kano kakunamya ndabisa bulaza ate nyumirwa okulabisa kumpomera mbasagala payment yonna naye kasitanda bogiwadde omuliro labisa labisa abo twabakukwasa konze mugambye eki babanga babakumira omuliro abo twabakukwasa kasitanda bakagamba baba bako twabakukwasa abo konze waga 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 nga nga ndabisa ne bwekuba kuteekamu sentence teekamu saakumanyira nze ngeze mbalabi ngeze mbalabi ngeze mbalabi mukole ekirala kyonna bwemba ng'omusajja wammwe mwagu musunisa munoonye engeri gye mukyetikkula mukuba mu mawulire mukuba mu mawulire ssebo mumukubye n'omukulembeze waffe ebyo tetibigenda kukola ŋŋanze ndi wano neewe obwambasada wano wano tebabbirawo tebalimbirawo olaba nabagaana kubba besitamanyi ate omukulembeze waffe mumukube mbukedde nga njagala ebintu by'okunoonyereza ŋŋendayo ne mugamba naakasajja tekabanga kaamaanyi ekoleya tekabanga kaamaanyi ne ndyoka nkuleetera omukoleya eyali ku gundi eyali alina obakozesa training gye balina okukolera training gye baalina okukolera training nemuleeta nemugamba mukwano yali abasindisa agaye gavumenti ya Uganda mugeze mubyogere musimanyi bya gundi ndi program zaali ze NUP halo ala halo ala nja kubalabisa so eno message mugimpeere minister wa Kampala omukyala wa KCCA esimanyi balina egeje babyogera bingi bingi awo Minisita Kabanda please don't dare control those journalists temugeza ne mubeera nga ebintu ebyo basimanyi bakoze bate bakoze ani asayininga so eno warning nja bikolako nga sikola zino live kuba eno live w'obyogeredde webikoma nja kukola bu video bubeereeyo butuuleeyo nga buli kaseera olwaka video ne bakatwalira eyakuwa omulimu ne bakatwalira nakubuuza biki ng'ate nkyandeeta ebirala n'alyoka abikuŋŋaanya mukamawo n'abifuna ndeeta video ku video naye ndeeta video ku video nga buli lwewozaako nyongero kkumi omuliro buli lwewozaako nyongero kkumi omuliro ate ng'omuliro nguleeterako obujulizi nga ku buli video gyenkola ndeeterako obujulizi tezivaayo ezo zibeerayo waliwo abasheyalinga ogenda obbalaba topu sheyala kuli kuno abaana ebeera ku peejiyo
nojiteka ku Facebook, nojiteka ku TikTok, waluwa bana nebazi simanyi ba Prince Johnny, nari okajitwala kugundi ya simanyi yugi time, na ena ajiposting, waluwa wana washaringa ku page zawe, eyo nojizi za information yokutambula. Hala halo, mugeze, buraza mugeze. Mugeze, mbamba suvize, ezo ziba video kumi. Video kumi, ngandi kwecho chimu. Naba natuwa tuja kuba jetu, bakorobu julizi. Pasa jawa tu bali Uganda, bawa yu sente zawi. Nibazi wawo bemura baba minister, lwakuba bosibe bazi kuata. Baina beba itamu baba yambe kwa kukoro wabuloka kubana. Hochitegera. Kati baba leka muntata baba mara dokulia. Government jukila baba jijie kwa sente. Okuleta baba nena abana. Kuba government yeke. Tari inga kubulichimu yekola payment. Kati zino sente zebaja kubana gaba magoba agabu. Teziri kochi. Kuba government bulichimu eba ya chisa suridi. Buli muntu eba ya musa suridi orugendolo. Kati webanga ya musa suride, zino zibajja kubana, ziba zawe za kulia. Niba ambi, abana kumi na musanvu. Do you know how much they charge them? Guba jie kento na abamu wa milioni makumi aga. Hata abana kebasika, sita wazulanti, haka sika limu haka sente. Abali tebana kabuka kati buli umu ya gara kesoga. Buli ya gara zoku funira wa amangu. Ayagala tayagala byakudamba te kusoma simanyi kukola chi buli awulira ayagala ezamangu kati nako zino chovola babana bazitalate besise ne bamuga nti gendo osasule milioni ya 2 musatu mulimu abamumbo basasula asatu asatu natu kawano omuje gomu na apama beka una aleka inayo chaliwe gwamanyi ya sasula asatu milioni makumi asatu noja noseka monseke na jana natu kawano Mujega watu na echintu na achiwa. Boya achiwa ne batayo. Twali tubirese. Twali tubirese. Gwetebeleza kuva February. Nga tubirese. Evi story tetuja kubiogera ko. Matituwa gara biogera kuruwachi. Kuwa wade. Siba runji. Ne waluwewe vayamba ko kufuruma. Ne wachu soburamu. Nga tetuwa gara bintubi ya mbiti nkura kubiji ingiramu. Neka standa vya kafana njimubuke de. Nga muka kubie. Nomu kule mbeze wangi nengawu. Chichiche bagara okora. Hichichi no wachifuga bachizi zawa. Mkusoka. Omusaje bamu kuata mfebune. Bamu kuatila wana. Nemusoka mbama uli lagaso kambu. Bamu kuatila Canada. Kaatiko nengkaraba. Ngena wengkabatele deyo ku Facebook. Kakati. Chidandara yekora mudu weti. Ntiyeja nebamu kuatila kwa wanu. Atena asoka agenda kone Canada. Nene bamu kuatila yo. Kada enda mana na dawa. Nene bamu damu nebamu kuata mu anko. Who is fooling who? Who is fooling who? Nibagenda no mchala, nibamubuza na gamba. Bintu webe biyantu useko. Na ye, tugenda kubiko lako. Kati, who is fooling who? Bamu kuatila. Waneno mfebu. Nagdamu nibamu kuatile Canada mumachi. Atema amu zemu anko wano. Muguno gwenyini omwezi. Who is fooling who? Oh, chidandala ye. Kula mudu weti, duweti satu. Korea, Canada, Korea. Hey, ye kora mu duweti ni wamu kuwata doboro. Oba inayo gundi, alinayo double. Nga dabe mu baji kuatila Canada. Find the means of saving this man. Temuta andika kubabi story, kuta andika kumweti kura mu society. Story yonatu jimanyi inga buweli. Mutasomu sajja. Mumwari akasente. Mwari ya kasente nekabaka na abana abasasula baba tikane baba zayo te baba dizanga ya denomu nogonusu tebereza abo bebajja ko milioni asatu kati mumwagala kweti kula chintu musigazemi musigazemi limu jamwe chidandala sigale mukomera e Korea then na abana bali bebajja ko sente za basigale yonga bewunona ngampu na marungu. I can't accept that. I can't accept that. Nalinja gala kutu kizaru nuluwa kubanja ayo bana. Baba dizeko kusente. Baba jeko ujeza tiketi. Nezi nendara zebasa sulambali. Lileza tiketi. Zimamanyenti wafiru weza tiketi. Nembileka
Andabo biti nkula bigenda kuleta ebizibu bingi nembireka. Eh? Ngeze okulaba kye protecting nga kitono nnyo okusinga kye mwagala okwonoona kulembeze wange mpe mawulire ng'alina omusibe ogwa human trafficking naye mugumuteekeko nti bakolagana bonna kukinga wendi wano. Oh! Muddemu mu kikole. Mujja kakasa nti nze mpakula nja kuba wakulira wakulira buli kimu ensi yonna ngitegeeze kati abantu tebakyalaba TV. Ha-ha! Tebakyalaba TV kati eno olwo kati abantu bali mukulaba mawulire essaawa eno kati bali ku TV. Baraba tebakyalaba yensonga lwaki bisookera wano bisookera ku telefayina zaffe wano baline babikola oluvannyuma mugende mulabe ekisitole ya kisa kya Mukama yasookeddewa NBS nekuba bisookera wano eri bagenda okunyanga twa ebifi twabiriddemu dda babeera mu supu kyova olaba kyova olaba nkugamba ebigambo bino tojja na miziinaziina kuweereza bantu ng'oli mu miziinaziina. Tojjango yambadde miziina zine yoba ku TV abantu bagula essimu zaabwe za bbeeyi n'olyokujja oyambadde omuziina oli akulabira ku iPhone ye yabukadde 5-6 naye olina alyoka ajja emimwa gimwatise nga giringa ekisinziro ky'omutamiivu munayezze kwogera n'omugamba information oleese eki kino akasati akambalidde emyaka ebiri olina akuleetera vidiyo y'omuntu nti soka owulirize ku eno nti ya vidiyo nagiwulira nagiraba dda naga eno yakagikola nti nagiraba ngolooza wagiraba olw'okuba olaba mu lugoye lwerwo noga nti aa eno mpya omala kuwuliriza bigambo naye ng'olaba nze noga kino ekisaati tugenda kukimubaagako ebyo bisaati birabika birimu ne kaabuuyi birudde ku mubiri biringa ddiba lyante. No. Abantu abatulaba mubawe ekitiibwa bateekamu ssente zaabwe eza data. Naye omuntu najja n'ebinnyo byonna bigaze ozze n'ogusaati nedda ffe Aptop family tuvumirira obukyafu ku midiya omuntu najja mu ssimu nage beera mu firuta. Bera mufiruta baziterawo ebyo ne you can not be agile naturally and you be also be agile filutale. How come don't be agile naturally and you also be agile filutale? That is unacceptable. Fe enkola y'obujama waneno tujivumirira kaberemu okanyiriremu olyejaga nti obera mufiruta nti olaba abantu abatula ku TV babakola makeup temubalabangako mpozi mwete mchala nako ku TV. Ogena okulaba baba jira wete. Alabikeko bulungi. Wamala hivu elabike wede. Na ene evade warning. Eri abali mu KCCA. Echo chiwede. Mudemu ndabama uli renga gaku bachida andara. Nga mumu amba zobu kofila kweni yupi. Nga mumu ni nanyi zomu kurembeze wange. Bulichemucho nangi enda kuchijayu. Nchikolele video. Ensebi eva tegeri. Abana filwe mirimu muja kujifilwa. Bana mawulire mbawe visa bagende bazikoleko research ate ekyokunoonyereza ku embassy egaba information yabwerere okujjako nga bati ayobuti ogenda n'ogamba nti zino visa mukuzobutaininga ani yayambako bajalaba nti government furuke CCA. Yes information naye bagire muddemu mukigeze naye nga waliwo information gyenfunye sinaba kugivalifyinga katusabe. Aluwa nampisi za mwaka simu information sinaba jivalifyinga kukabaka wafi sinaba jivalifyinga manyiza sigala angatana na bigambo mtu ainzo kujokuwa information inga yagala kuochesa kati information inzo jiva waba ntumala jivalifyinga buobato nampa verification sigala ansili sengu gagendo jiwe baliba jite mtu wakutika information inene wedi etali kubujulizi nojo jikata ku social media no yocha. Hey, nze nebu usamkwano tonjo chesa kambele uo content wabula nga tutu uramu buyimba mtu wakutika information inga nene. Hey, ojoji nze si hani goya galo kuhu ojano nofugo muma omanyi katikati chidi wechidi de wechidi abantu bobali imbe chigambe chijeba yiseto obato chaina choina bana abantu nze banu audience za fuba za abaji muri inga mata osulamu omunyo negafa
kati nabano bali mbechi ntwechi nebaga oyeta chaina chatu gamba oyafuka mudikuzi nebaduke emisinde nebadu mulinga mata mutu kuomira ku bunkenke munkuomira ku bunkenke okubawe ebintu malaka kasanti bitufu bano obali mbechi limbechi babera ko luli watugamba bwoti toga bibyali byoro libyagwa luli watugamba bwoti ngate byali bitufu duli watuga waliwe yaja wanunga ngamba bujinga duse mugwanga bujinga afurumye gwanga ogwa kubana abachamuka namugamu kwano ngansindike nsowera zange namugamu gende kanani mukakaseti akasajja teri service tezichatu yali wiki namba nga ne ku live TikTok live tachaberako nga ku Facebook but wa live nkadde neta niko kakasanti akasajja kayizo kuba kaduka nga mtu chiwemo wiki ogera nokola video noga nti omusajja yadduse enchanga ayimiridde kanani anega bulijjo byonna byobawayogera biba bifu byonna biba bifu yali ampa information kasita nalaba akasajja ku kituuti ekanani namubulokingirawo ninga oyagala kunjokyesa you want me to lie on a public platform namubulokingirawo ate n'abalala balina enamba yange please tontikula bivideo Uwo inabiyo ya galanda bibi intagi ingemu. Na yuli na kutikuli ya chividio na chikule tira ku WhatsApp. Nga wachira be miezi musamvu ye mabega. Muna ya lese informationi. Informationi ya nini? Toddamu mtemuddamu. Olina kuwate namba yo wajiteka yo ya business. Na kukata mugurupu. Hukino kulabu li mugurupu. Simanyi tuwekembe simanyi wikoze bitia. Kozo ogenda kwekemba nani? Do I look to be someone who wants to quake him? Talk what a number yange jiteka mu group. Olina kubira video call. Chiro, sawa mwenda weba sena kubira. Papa, papa. No, mukwano gendo papa, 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 zeri, zeri. Never sonzo. Turuana no kweba kuturo. Na kubira video call. Nyao, no, ni namba to jimanyi. Ogino kulaba omwana ali mu fumbiro lya baba hakubidde nuka atangamba ki zatakola ku nsonga za papa nuka ani ono kibadde kubidde kubuuzaako aga munaye neva se nga tuyagala akoli munaye munaye anyiige ako agambye nti akasajja kakanzize mu bubi naye munyiiza mulimba nammwe Mulimba, mtu mutereko message. Neno gawaya, ajakunyiga. Ajakunyiga bobo, bonomu na mobu vi. Nunga hoke, okay, nemu na yonkubide neva se. Ojakunzi lirencha. Kati ageno kudirencha, anga teta inera cha gamba. Timu na ye, yes, ni kwa gara nyomba, tenze kugamba. Yonge la mwama ni kubujingo yo, ze kunyumilo kubujingo yo. Nunga no, mokama katonda. Ah, kale bibyo ya muganda wa fe Sulaiman Kidandala yakwatibwa ekoleyeyo nga bawaayiriza mbuno yali agenze kufera byakyagulanyi so byantu bya gavumenti bali baferamu era akolera KCCA akola ne minister muyambiwe mu myoka yo muyambiwe kati amawulire gade gakubeyugana gakuba kyagulanyi ne Kidandala mufite kuba Kidandala ne minister wabulaga mukuba nani ne president kyagulanyi ngati Kidandala nupu yagivaamu dda n'agenda okukola ebibye kali kasita ensonga eteredde era birongoosa mutegedde emisango yagizza mu ngeri ki baafera abaana babajjako ensimbi mpitirivu n'abatwala eyo mbuno bagenze kubayiyiza ate ne batuuka bali ku kisaawe ekintu ne bakyeyiira bo kennyini ne bamubaka era ng'emisanga kyagiina okulaba nga giwoza lukaveeyo naye tebijja kuba byangu abasobola mutereemu essaala naye tetwagala biteeka ku pulezidenti Kyagulanyi kubanga awo aba ayokya tujja kubikkiriza mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebali kubaako omukama Katonda gwensaba bankuumire tujja kuba tuddamu ebigambo okubigamba bwana bakkiriza Luganda Mugereka batayo mweraba